Bannange saagala kuvaako. Hello? Anti mbe ndi kukuba wa live yako ali kutuuka. Ayi kozesa ekyo ekifaananyi ky'oba oteereya. Anti kyemube muteeyo ekyo kye muli kubonaawo ku saava. Mulondo omaze okujjuza mwangu eno tutandike oteekayo ebintu kubanga nze Kale manyi mbasaba subscribinga. You kindly subscribe. Bashir olina essimu yange. Subscribe and like the video. Siraba gundi foomu y'aba agents wasayininga nga bakonfaminga Dakiika nga ssatu zokka. Babirabye. Ne bw'ogenda ewaka ngenda kukusangawo. Yoyo omusajja nkyali. Bashir mujje wano. Eno gyendi, this is where Nalukoola will vote from. This is where Nalukoola is coming to vote from, Mukirokole. Nalukoola is voting from here. Yes. So kindly subscribe, subscribe. Hello? Anti mbe ndi mukoba akolese eno live you. Oba live yako ali kutuuka. Kolesa ekyo ekifaananyi. Ekifaananyi kiri steady kizira buzibu. No, kiri steady. Ati Poliisi eriwo ate poliisi eri ku kyambalo ekya kaki CFFU Kale eno abantu baddumbidde dda munnange okulonda era nga nga bw'oli mu kulaba embeera bweti bweri omulungi aliko kati essaawa zino. Kyembadde nkugamba kiri kimu, wano we tuli ye polling station omukulu Erias Nalukoola Luyimbazi wagenda okuba ng'alondera. Kansubire ekifaananyi kiri bulungi era abantu olwedde baatandise dda okuba nti bajja okwetanira okulonda. Luyimbazi Nalukoola waali, wabula mpiseeko awantu awamu nga amazima akavuyo mbadde sisobola kurekodinga. I only took pics nga akavuyo kakaaye ne ŋŋamba ate ng'ate bakupa abantu bakwata bannamawulire gwe bakutawo bannamawulire owa kamera gwe bakutte. So wano tuli lucky nti munnange, but they are still recognizing us, but that's the current situation here wano eno mu Kirokole. Omukulu Nalukoola Luyimbazi wagenda okuba nga alondera era nga bw'olaba embeera bweti bweri mugenda mu maaso. Abalina voter slip musooke mu maaso kibanguye. Mwami Kafuko, anti mbeere ndi kukoba kozesa owa live yako ali kutuuka mukozese kino ekifaananyi kye muba mutaayo ku TV. Ati bw'anaatuuka mulese ekifaananyi ekirikiriya ayi kutinziranga ebyesi. Ali kudemba budemba. Sikangiyitinge wano eno. Amateeka tubasomera emyaka byonna tubikatta lumu. So bannange wano mwe tuli mulimu polling stations mmeka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Polling stations 10 ze ziri muno mwe tuli munda muneeno. Era bano bakyasomeseza ddala abantu. Agent Ngena, where are you? Nagamuwandikira eno nga mbalaba. Anti balina okujjuza. Nze eriiso likyalaba bulungi. Muwandike bakwange. Ba agenti ba candidates baliwo. Nanti jangu omusayini. Owansereko yaliwa agent. Ba agent bakandidate babiri kale balina ba agent. Bayite abalatuulira abaddako. Mubiru Henry ani agent wa DP? Agent wa DP. Agent wa Luwemba? Agent Luswa Luwemba, where are you? Bane ba agent abana wali tukyali wano tugenda kutandika kulonda, tutandika kutandika. Nakiryowa Juliet yali mukuliramu wano eno. Nakiryowa Juliet. Bane ba agent Nsitwa Ismail talina agent oba waki? FDC Mukibi Sadat. FDC Sadat agent oba bakyali eri basayininga walala bajja kujja. Banange mbadde mbasaba musubscribinge, ate musharinge video, ate mulikinge, muna mugilikinge, then nekirala data tetuli kukola.